Sakabake! Send a little kuma, and we send it, banning the fat. Look like a monkey. Sakabake, wow, that's a net super about a Sakabake. Tragaro kutumira kubajadde abaweerera abaana mu siniya ey'okuna nti bannange mwebale nnyo mwebalira eddala ate nammwe abaana abataacwajijja bajadde twagala okubatumirako nga mwakyomye bulungi gwe munnange omujadde omucwaja ku nsimbi y'ennaku gino nga yakaweereege era abamu munnange baabivwako abaana baatuula kubanga enkimbi tegifunika kweno Kampala anti kekiki ekibeegobaganya abasuubuzi gwe maama olaba nabana abatunda emmere mu kinnamwandu babafuumuula emikinde Muganda, struggle. Kati bw'otagenda nkukuba. Enshe no bannyange. Sheba abantu tebakyatiisibwatiisibwa. Wadde poliisi erina emmundu bagifunira ebikonde. Okumanya ebintu bya poliisi olumu bibujabuja eyinza okuvaawo neega nti ekikwekweto kyagenje bulungi tugimaliriza bulungi tewali alumiziddwa era eno operation yakoleddwa okuteekawo oda n'obuyonjo mu bifo bya Arua Park bannyange afwanda agamba nti ekikwekweto kyagenje bulungi ate waliwo abamu abagamba nti ebintu byabwe byabbiddwa ama maama bekibi ebyabbye tututeka entamu nesigiri nemmere enfumbe nembisi balitulekedde embisi netulya bannyange nankulu w'ekibuga era alina kutambula nga yekweki mumotoka egiri tintedi oba kikikyo atambulenga kiro kubanga abantu nga bakambwe ndowojowulira bye boogera namusi naye muzadde ate namusi naye abantu mwa Museveni naye muzadde twakaze tukolerera abaana abasajja abafa abakazi abasinga abasajja tebakyatuyamba ate muleke kutiisyatiisya namuko kutiisyatiisya butiisyatiisya kimanyi ono aliko emmandwa era ffe tuzaliddwa wano na busungu omenya ebintu by'abantu omenya byaki ffe tumenye wano mwana Uganda yafwe ffe tubonabone wano ani Uganda yani tulina obusungu mumenye ebyaffe naye nga tulina obusungu Uganda yamwe mulye mulabake na musisi na mutima tulina obusungu ogwo gwandibanga mwenge kati poliisi negwa ku bano tebayola bonna okubamalawo bannange abatamiivu munkyonyiwe mbadde kibalabudde kijibu nnyo kino ate anti poliisi kaakati nno munnange ebadde ekwata ba drink driver kati bagenda kukwata ne ba drink walking abatambuja ebigere anange ekinaaba mumakomera era bagagaji kavuna bakukyanga ng'onywedde omwenge ng'otagalira mu kkubo nga bakukwata ate munnaffe atamidde nga bakukuba mu kkomera otambula jigijja ku kkubo traffic kukwata gwe nebatwala gwe nebakuma ku kadukulu paka omwenge n'avaayo tutereke paka enkya k'obudde bikedde omwenge buveddeko tugambe genda ndowooza abatamiivu muwulidde kyemugamba nti kibalabudde ebya poliisi kibyongerako munnange mwe munaamanya bwe banaabakwata muyinza n'okugamba nti oba eddembe dammwe balirinnyiridde yesinga nabana ababba egy'omuwi w'omusolo nabo babakwata bwe batyo gwe munnange abasajja babba ssente ate ekikwewunkya temuli abba mutwalo
bonna batwala buwumbi wama mbaka Shawungu banange lwaki abanene tebabakwatako bakwata bana bano mu Uganda kyemba mumanya obwennyanja obutono mukende bajja mukwata naye ebyennyanja ebinene ebisinze okubba tebigenda kukwatibwa fa batuje bomulwanyi mu Bushiro president tukwanirijja olw'emirimu gy'okola munnange watukwatiddeko ku mputa egibadde gyagala okutubba ettaka era ne minisita Nantaba tumusiima atulwaniridde abasajja ettaka babadde balitwala abatali wano ku ttaka lyanganwa mu nsonga y'emu mubeere ku bibanja byammwe era tewababakwatako naye pulezidenti munnanga abatuuje nga bakaaba abagagga bakikya okubagoba ku ttaka bakole ki kati ate ababaka aba abalonda abangate bano kiki ekibalwanya anye ali awo abatakye tewali muntu ali awo naye kyebo polisi erina amaanyi ojja kugenda ne bwonadduka batutwale ne bwe tuva eno association tugenda giragirako bwe